awo kwaniriza omulungi angoberera ku Olulasangeye online TV webale nnyo webalire ddala okwekumira ku mukutu ogw'ensonga kubanga bwe gukuyigiriza bwe gusomesa eby'ensonga. Olulasangeye mukutu gwa lulimi Luganda. Omukutu guno gusomesa ebyobuwangwa ebyafaayo ennono ebisoko n'engero ez'Abaganda enjogera z'Abaganda. Nze Musibosa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya muvule nandagwira kye yakimu kiwoowo olomunyo gwavu atalina mazita lya saava mwana w'Abambejja eyakuwandiika ekitabo Olulasangeye. Ndi wano ku luguudo luno lwe bayita Mayireemu, abamu mumanyi Mayireemu, abamu mumanyi Kabakanjagala. Oluguudo luno ebyafaayo byalwo ng'oyagala okubimanya twabisomesezzaako mu puroguramu Enkuluze Delta TV. Onaaba nga togirabye ku lunaku olw'Essande genda ku YouTube onenye mu Delta TV puroguramu Enkuluze onoonye puroguramu eyo ogirabe. Ndi wano emabega waliyo ekifaananyi kya ensuma. Ensuma kimu ku miziro gy'Abaganda. Ensuma eno kyennyanja. Ensuma akabbiro kaayo kasulubbana. Bano ab'ensuma yajjaabwe omutaka abatwala oba omutaka ow'akasolya bamuyita Kibondwe. Era bali eyo ku mutaka Ebukibondwe, tumuyita Kibondwe Ebukibondwe mu Buvuma. Obutaka bwabwe buli Buvuma, obukala bwabwe bugamba nti Kibondwe yeddira nsuma, Kibondwe atambula, sirya nsuma. Tukomyeko awo mwebale kutugoberera awangaala omwana wa